kabaka wa Germany, Bismarck, yayogera ekigambo nti a fool says I will learn by experience. Naye omugezi says I will learn from other people's experiences. Waliwo difference nene nnyo mu bigambo ebyo. You cannot reinvent the wheel. Oba wheel bagiinventinga kati gwe gikozese ogende step further. Omumotoka gundi Model T Henry Ford gye yateekawo yali teyinza kudduka more than 15 miles per hour. Kati bano abajja oluvannyuma ne bayimpruvinga ekigambo kye bayita motoka kati sebo si oyinza n'ogidiimuula 150 miles per hour. Naye singa Henry Ford akomyewo n'agamba nti o Katonda ow'omuggulu. Kino kyekintu kye natandika nti kati abalenzi bazikoze mu sitayiro ya kika kikambwe olugirinyako yu ng'eri mu mayiro 8 n'awa ye kye yali tasobola. N'olwekyo bwe tuba twogera ebintu nga bino baganda bange, yesi tuli bakadde mutusaasire naye ate Mukama yatuyambye tukaddiyo okutuuka wano nga tukyaliwo. Muyige from other people's experiences. Bwe nkugamba nti ekyo twakikolako, kaakati ntuulano nejjusa, twatuulanga ne bakamunanwire, neeraba gye batutuusizza. Kati bwe nkugamba nti teka kutanda n'okola that mistake, gwe n'otuula ne Rukirimaana, you are a fool. Akkiriza okutuula naye, nze nkubuulidde, fe twatuula ne baperezi kamunanwire, laba gye bitutuusizza. Naye gw'oganya okuyiga abamu n'olowooza mbu kasita nawasaayo kabule nga ne kuwasa twakasooka okulaba abawasizza mu mawanga amalala naye lwaki gw'atuusirwala okutuukaawo.